Nakulamudde nga towulira n'ab'empologoma ekulidde bwe bityo bwe byayogerwanga nga bidde eri abayoogaanyi abataasimattuka kabanzi na bukaali bwa Kiwamirembe Mukaabya Muteesa ow'olubereberye nga kyajjaayo likera ebbanda. Abakedde okweyagala nga kimusongoza mu ekifuta ekyolekedde okuwona okugwa mu masiga Bataayi muyogayoge batindira Bamaga Kaddu baligeya nkoona ne leero ndi nammwe era tuli mu Ndi Mugezi. Ndi Mugezi leero akutuusiddwako mukadde waffe Mukiibi Fulanka era nga ono ye bw'ati ate awangalira mu kyondo ky'Abawarabu ono mu Naluweero. Naye teweerabira Kaddu omulungamya w'emikolo alina kyakugamba, akugamba nti oyagala kwanjula, oyagala mbaga, oyagala kulungamya mu mikolo gyonna egy'obuwangwa, akugamba mwekwate. Alina ebyuma ebibogola nga laddu, akugamba nti alina abaana abaffe abazina agaffe ag'ekinnansi, n'olwekyo beera ng'omwekwata ate ebintu bitambule kinnawadda. Bassebo ne bannyabo ojja mukubira ku nnamba eya 0752 885 883 0752 885 beera ng'omwekwata. Kaddu mulungamya w'emikolo abeere ng'akuyamba. Bannange leero tuli mu Waragi enkuba yakedde kutonnya, abantu mbasanze bali mu galagi musirike nsooke nnyonnyola abantu. Waragi balina n'akadomolo. Waragi ono kigambo kya Lunubbi, bamuyita Waragi oba Alagi Banubbi, naye ate ffe tulina akanguya. Lwaki omuntu bw'ateekamu kano n'atandika okunywa kanguya emirimu? Tulina akakongola ziga, tulina akawugulala oba enkangaali, gwe guno gw'olengera balina n'akadomolo bano. Owedda beesenera ku enkuba kyeteekole. Omwenge ogw'ekitundu toguma munno. Guguno gwa kitundu katoli bwagukuma oba ayagala mulwane, gugo gwa kitundu Waragi konko. Bassebo ne bannyabo olugero lwe lututegeeza nti ekintu kye batagenda kubuuzaako nnyo oba okukibuuliriza tetugwanidde kimma bantu. Eriyo akuma ekintu nga yeekwasa anti baalese balambye wano, baani abalambye bajja gulaba. N'olwekyo omwenge ogw'ekitundu toguma munno, muwe naye anywekwedda zino ze zaabanga egiraasi. Kati tuli ku zino, bano banywera mu VIP. Bassebo ne bannyabo mbidde kyekutuma togaana. Omwenge bw'ogunywa si gwagufuga, gukuleetera okugenda okweyonoonera mu mpale. Era omuntu anywa omwenge n'atamira n'agwali n'abanga takyategeera biri ku nsi, ffenno mu Luganda tumuyita malimbo oba malimbolimbo. N'olwekyo okuva ku mwenge, leero njagala nnyonnyola omuntu ayagala okuva ku mwenge akola atya. Bassebo ne bannyabo, omuntu wo bw'aba alemedde ku mwenge, ky'ogenda okukola, ngenda kulagirira eddagala mwewonyeeko abaami abanywi b'omwenge. Noga ebimuli by'omulamula ebyengedde, byanike bikale bulungi, bisekule bifuuke olusennyente. Teeka mu mwenge ng'otabiseemu amata g'endiga amasaamusaamu. Bw'anaanywa ajja kusesema ekisusse buli lw'anaawunyirwanga omwenge. Ayinza n'obutaddamu, tayinza nakuddamu gukomba. Kuba onaakola ekyo, guno omwenge ogw'ekitundu ojja gutereka kuba tajja kuddamu gunywa. Bassebo ne bannyabo, ate okuvumula omuntu ng'anywedde nnyo omwenge, waliwo abantu abanywa n'abanga takyategeera. Mumufuke mukamwa omusulo gwonna oba gwa mukyala, mumukwate mumufuke mukamwa oba mufune akantu oli agenda afuyiseeko omusulo, agukwate bagumunywese ng'abadde atamidde. Ogwo nno mu buufo bwe gweyambisibwa guyitibwa omujjaaja olw'okujjanjaba. Tajji naye ajja kutamiiruka mangu. Bw'oba toyagala kutamiira mangu, nywa Waragi ono nga bw'olya muwogo omubisi oba okunuuna omunnyo. Bassebo temulina munnyo, bano tebalina munnyo. Nandibadde nkulaga, nywa Waragi ng'olya muwogo omubisi
naye njagala twetegereza abasawo batugamba nti senga omuntu anywa nnyo omwenge amaanyi g'ekisajja gakendeera n'agazaala ekirungo kiri ekizaala ekikola omwana kidduka n'olwekyo kitegeeza nti aba takyayinza kulwala kufunyisa mukyala lubuto obulwadde bwe mu Luganda bwe tuyita obwa kisaano ng'omwami tayinza kufunyisa mukyala lubuto n'olwekyo abasajja mujjukire n'ekirala nti ekibumba kirwala n'olwekyo mwenge gugwo gwa kitundu n'olwekyo bassebo ne bannyabo nange ndabika bino okubeera nga mbyekuba ng'omukazi omunafu bwe yeekuba ettaka Mukiibi Franka weebale nnyo kubeera ng'otutuusaako ebintu bino okulaba nti wamma tubimanyisa abantu baffe empologoma ya Buganda kambagambe kimu nti awangaali